ezo benefits za baterekera tezibaza kubayamba esenza tuziterekera atuli yebuza retirement myaka kaga mweta regizo muntu company omugabira ati mukola kulaba nga aweddemu ate ko mugura zeterekera tutatayigirize mabega yonna kakati tebereza ku myaka 65 lwe bakusindise otandika okukola omulimu ku sente zo lwe bakusindise kati tandika okubanga akola kati bakuterekedde kati bakufulumiza genda otandika okukola nengo n'emyaka 60 yensonga lwaki nti Uganda mu nsi yonna yensi etandikibwamu emirimu emingi kyokka tenegifa amangu teziwangaala emu ku nsonga enkulu yeeyo ate ngeri deliberate kubanga bizinesi nayo yonna okugitambuza okugituusako wogituusizza oba okunywera efuna omusingi yeetaga emyaka nga 10 oba 8 okuyimirira otandika okubreakinga even oba otandika okuba nga oli solid katamyose emyaka 65 tokolangako tomanyi biri wabweru kati bakugamba genda otandika okukola kikyosuubira era muntu kufiira mu nnaku nabagamba basobo ne banyaba bampuliriza bw'otakyusa bwongo obwo kataba mutandise okulwanira nti babawe ensimbi mu myaka egikyali wansi nsiko at least olyeko half ekyo kyatugamba nti bwe bwongo okubeera nga wali triggered oba obwongo okubeera nga bwasibibwa obutalowooza era njagala kubiriza abantu bonna bampuliriza nti luli nali ndaba ba member of parliament ababakozi n'ebibiina by'abakozi biki bagenda ku parliament bagala kwekalakasa basule ku parliament nebegenda mu luwumula biki nga tubana bakuyisa tteeka naye ensonga nayo ne bajja kubikola but the whole point goes back to the individual gwe omuntu sekinnoomu gwe baterekera kakati bajja zikuwa naye tojasobola kuzikozesa kubanga ojja bbanga oweddeko awo wenyini wetugenda okumalirako eddakiika nga njigiriza ekyokuyiga ekipya ti bw'obeera ng'ofumba mu kiyungu ofumbisa muli oba ofumbisa nduli ng'ofumba emmuli nenga sinaba kukituukako njagala kusooka kuba ku update kubigenda mu maaso bye tukoze ne we tutuuse abantu bangi mukubya amasimu bangi ne mujja ne ku ofiisi naye nabategeeza wiiki ewedde ne mbagamba nti wenjogerera acres 10 zaamala okulongoosebwa tuli Kayunga Bugerere era twasindika ne messages ku masimu gammwe ne ku emails zammwe muzifunye twagala okulaba nga kino ekiseera kisigaddeyo mu mwaka guno emyezi gino ebiri at least tulwanyise tusimbeko acres 50 kubanga enkuba eno y'emyezi gino ebiri ejja bba etumala okukolako segment eyo actually wenjogerera kati abakozi bali mu kuteekateeka kubanga balumba ku site okusimba kubenga kugenda mu maaso n'ebigenda mu maaso ebirala n'olwekyo twabategeeza nti season eno egenda kulwaninga throughout tugenda kusimba mpaka December outbreakingemu katono January tuyimiriremuko ne February nate tuba tetuyimiridde tubeera tuli mu kukola kubanga nabagamba nti site ye Kayunga Bugerere eriko acres eziwera 340 ate nga zikyeyongerako
kikumi bikyaliwo. Kati mu kiseera kino tuli mu kuteekateeka okliyalinga sites ezo endala, tuli mu kuteekateeka okuteeka bedi ezo, tuli mu kuteekateeka okulaba tutuukira mu March nga tutandikira ate we twakoma bono tugenda okuba nga tutandikira. N'olwekyo site y'e Kayunga Bugerere bwe tunaatuukira mu mwezi ogwokuna omwaka ogujja ejja bbanga eri well set ng'eyimiridde. Naye mu due course wano wakati twabategeeza tugenda kubalaga ku biri mu kukolebwa ebigenda mu maaso, kubanga kiyambako tuyinza otakwata kuba situla mwena mwena tubatwale mulabe ekigenda mu maaso, naye okuyita ku mikutu gyaffe egy'enjawulo tugenda bbanga tubalaga progress ez'enjawulo mu clearance, mu kusimba, kubanga twabadde tulina abakugu nga bayongera okwetegereza ekifo awamu n'okutekinga samples n'okuwandika lipooti ekwatagana ku bifo ebyo. Kati byawedde tugenda kusimba. Twabagamba era njagala kubajjukiza wano nga mpita wano nti enteekateeka yaffe si yakolamu bukozi naye ebeeramu n'ebyobukugu. Kati wiiki ewedde abakugu baaliyo nga balaba beetegereza ekifo, beetegereza ebirala byonna byonna ebiri tekiniko. Ripooti yafulumye weeri. N'olwekyo twagala okuba nga tugenda maaso tusimbe, twagala okuba nga tugenda maaso tuteeketeeke awasigadde. Ekanze ezo 340 zibeere nga zitudde nga ziteredde. Abantu bonna bonna abavunaanyizibwa abagenda obba ku sites ezo communication yabatuuseeko, kubanga bbanga lya weeks 2 mabega zonna tuzze nga tusindika messages, tuzze nga tuweereza emails. N'olwekyo njagadde okutandikiraawo mbalage nti progress weeri era ebigenda mu maaso bigenda mu maaso. Emikutu gyaffe mugikyalireko mulabe bingi ebigenda mu maaso. Tubako ne updates ze tutasobola kugabira wano ne tuzigabira ku mikutu gyaffe. Ku Facebook ne ku YouTube teekako Bangafi Company Uganda Limited ku Facebook ne ku YouTube, ne ku email tuwandikire admin@bangafi.com, ne website yaffe nayo waliyo updates bangafi.com. N'olwekyo kyalayo oyongere okwetegereza awamu n'okulaba ebigenda mu maaso. Kijja kuyambako kendeeza ku bibuuzo ate n'okulaba nga obeera informed naddala client waffe eyatwegattako. Kakati eri gwe yakampuliriza omukisa gukyaliwo mu ggule. Bw'oba olina ensimbi $8.5 ensimbi $8,000,000, ensimbi $8,335, jangu ku office osasule tukuteekereteekere. Emita gya small poles, electric ne timber omukisa gukyaliwo. Bw'oba olina ensimbi kuba essimu, jangu ku office, wandika email, weereza ku zibanka zaffe tukuteekereteekere. Twabategeeza nti ebintu bisiba bikyukakyuka. Osobola okubanga ensimbi eziteekateeka era obadde ozirina. Tujjagenda okuyingira omwaka ogujja oba egiddako ensimbi ate zirinnye ezibadde 8 zifuuke $12,000,000 oba 13. N'olwekyo bw'oba olina obusobozi ng'otuwulidde otegere bye tunnyonnyola, it is high time you made up your mind. Kuba tusinga okuleeta enjawulo, oba tusinga okuleeta enkyukakyuka mu miwendo, twabategeeza kwe kulinnya kw'ettaka okweyongera buli kiseera. Ettaka lisiba likyuka, emiwendo gisiba gikula.
twatandikira ku miliyoni zaali 4,815 nga tugulako ettaka ne tulabirira 4,815 olwaleero tuli ku miliyoni 8 n'olwekyo kisuubirwa okuba nti mu bbanga tali lyawala ziyinza okukyuka kubanga contributing factor eri ku land ettaka lisobola li appreciating any value lye twagulanga obukadde 2 leero luli mu bukadde 674 n'olwekyo okubalansinga ekyo tuba tulina naffe okukyusamu ku miwendo naye njagadde kubategeeza basebo ne bannyabo nti emirimu gigenda mu maaso tugenda batubaweza updates ku mikutu gyaffe egyo so nga n'okwongera okukwatagana nammwe ku email ne ku messages ez'enjawulo. Awo nga nvuddewo ombuuziza ekibuuzo omuntu lwaki oba afunira wa oba lwaki alina okutwegattako. Ensonga eyo nkulu nnyo era nzize tugyogerako okumala ebbanga eddene. Naye tugenda kujaanukulira mu kibuuzo ekigamba nti bw'obeera oteekateeka emmere okozesa enku za kika ki, okozesa emmuli oba okozesa enduli okuteekateeka emmere gy'ofumba. Wano mu Buganda balina olugero ne bagamba nti emmuli bugubugu si muliro. Naye olw'endaba ennyangu engeri omuliro gye gubuubuukamu ng'ogutaddemu essanja oba ng'otaddemu emmuli, gulabisa abantu okulowooza nti emmuli ze zisinga okufumbisa. Kubanga bw'okuma emmuli bw'oti mu dakiika 3 oba 4 omuliro guba gumaze okubumbuja ne gubuna luumu eno yonna. Naye guweemu eddakiika endala 10 mu maaso ng'omaze okugukuma, lw'ojja okulaba amakulu g'olugero nti bugubugu si muliro. Dakiika 10 zokka ng'omaze okumisa emmuli ezo ne zaaka. Kyova olaba nti abantu abakuma ttanuulu, abantu abokya amatoffaali abakola ki? Tebasobola kukozesa mmuli kwokya amatoffaali. Bajja kufuna ebisiki ate nga bibisi. Lwaki? Kubanga bw'okumamu omuliro gutandika mpola mpola, naye ekisiki gye kikoma okukwata gye kigenda okumala ebbanga eddene nga kyaka. Kati gw'oba ng'oyokya ttanuulu yo olwaleero okozesa bisiki oba osalawo okukozesa emmuli n'essanja. Njagala kubategeeza basebo ne bannyabo akamu ku katyabaga akayokyeza ennyo bannayuganda akakumidde abantu mu bwavu, akawadde abantu essuubi eritali ttuufu, kwe kwagala okwokya ttanuulu ey'emitwalo 2 okugyokesa emmuli n'essanja ne baleka ebisiki ebyokya ttanuulu. Otegedde? Abantu bettanidde nnyo emmuli ezaaka amangu ne zibubujja. Naye nga bw'oziwamu eddakiika endala 10 oyokya ttanuulu ya mutwalo mulamba gwa bulooka. Oyagala zijje naye ate olina akwata emmuli n'afumba. Kiddayo kiteri gwampuliriza mu application. Oli musajja mukulu, osomye ebitabo, omaze ebbanga eryo yonna yonna, katubale nti ebbanga lye wasomeramu graduatinze na biki lyebbanga lye watwala okuba bulooka kati ziri ku ttanuulu. Zeetaaga okufumba, zeetaaga okwokya zijje.
mukuzocha block okujja mu lulimi lw'ebyenfuna kyewandiise omuntu okubeera successful mu kuteekateeka obugagga oba obuwangazi okubeera nti block aziyidde kati omaze okuzipanga ku ttanuulu oleese emmuli kubanga bakugambye nti ze zaaka ennyo ate amangu ofulumya university otandise okukola oyagala kufuna obugagga obw'obuwangazi naye obwongo bwo buddukidde mu kukozesebwa kubanga mu kukozesebwa bagenda kutegekera NSSF kubanga mu kukozesebwa bagenda kuwa ennyumba kubanga mu kukozesebwa bagenda kuwa emmotoka y'omulimu kubanga mu kukozesebwa bagenda kubanga bakusasula medical allowances kati gwono obwongo ne bukulimba olw'okubanga ofunye ebintu ebijja amangu nti ogenda kwokya ttanuulo ya bulooka omutwalo gumu ejje ebere first class naye nababo ekyokulabirako ne mbagamba ti ne bw'obeera ng'obadde mukozi mulungi otya ne bw'obanga gwe abadde asingayo nga bakwata ne zi promotions wona kakasiza nti bugubugu si muliro nga bamaze okugamba nti ennyumba giveemu ebisumuluzo bipaakingi wali mu paakingi y'ekitongole abasawo bagambye muno mulekerawo okumujjanjaba byonna byonna nga biweddewo kati omuntu ow'obwongo obunafu tasobola kufumiitiriza kuyingirira pain ey'okufumbisa ebisiki ebisiki birwawo okukwata omuliro bitawaanya okuma naye ate webikwata byebyokya amatofaali okwaka ne gabeera nga ga first class ekibuuzo kiri nti are you ready to suffer the pain oli lwadde okuyita mu mutawaano ogwo nabagamba okukola ebyensimbi ebyesimba ebiyimirira you will never achieve that when you are employed naye ekibuuzo kiri nti bw'obanga omaze okukitegeera okukola U-turn okukyusa okudda mu layini y'ekisiki ground zero ozimbe ekintu kyo ozimbe omulimu ogwekalakkalira ogugwo ogukula nkugambye bw'okumisa ebisiki number 1 bibeera bibisibisi number 2 bitwala obudde okubikumamu number 3 birwawo okukwata bw'osalawo okuyingirira sekita ey'okutandika omulimu gwo mubeeramu ebisoomooza mubeeramu okulemererwa wano na wali mubeeramu okufiirwa mubeeramu okwereesa ebintu byewandibadde oyagala mubeeramu okulabika nga ogudde eddaala ogwo gwe muwendo ogw'okubeera nga obadde olina position ennene mu kitongole eky'amaanyi naye ekiseera ne kituuka n'osalawo nti kandeka omulimu guno kandeka emmotoka eno kandeka amaka ag'ebbeeyi ge bampadde kandeka alaweseze ez'amaanyi nsazeewo nzire ku zero nzimbe ekyange okwo kwe kutwala omutawaana gw'ekisiki gwe kitwala okwaka osobola kuluzinga status gy'obadde olimu gye bakumanyiriddemu you are senior officer you are supervisor oli mukulu nnyo mu kitongole weebale naye kujjukiza bugubugu si muliro emmuli tezitozookya ttanuulu wadde zaaka nnyo tosobola kuteekerateekera bugagga awatali mulimu
Nenda kubuuza ekibuuzo. Bw'obeera ng'oli mu sekita ey'okukozesebwa. Kino nzize nkyogera ebbanga ddene. Ogenda kuteekateeka tanuulu ogyokye ebere first class. Naye oli ku mmuli. Bw'oseesaamu bw'oyongeramu. Bw'oseesaamu bwe zibubuka bw'oyongeramu. Bw'oseesaamu bwe zibubuka bw'oyongeramu. Ne bw'onaakuŋŋaanya ttani ne ttani y'emmuli n'oziteeka awo, tolina ky'ogenda kufuna. Ne bw'onaakozesa ttani zimagulu 10 ne zizisoma ne ziziteeka awo, you never prepare a way to holistic wealth. Nkikozeseza nkitegeera. Holistic wealth. Obugagga obujjudde obwekutte. Wuyo tambudde. Omaze emyaka 25 mu kitongole. Omaze emyaka 20. Opakasa. Naye tolina mulimu. Okutta muli oli mu kuzookesa tanuulu. Kyekyo kye nakugamba. Tikakati sawa zino kyoli mu kukola oyinza obutakitegeera ne kakikunnyonnyole. Omaze okupanga tanuulu yo otegedde. Osazeewo okuŋŋaanya emmuli eziri mu nsi yonna. Oziteekamu. Okuziteekamu kyeki? Kwe kubanga bakuwadde omusaala, kwe kubanga bakuwadde allowance, kwe kubanga bakuwadde emmotoka. Omanya kizibu ky'omusaala nti kiziba amaaso omuntu, obwongo ne bukona. Obwongo bukona. Kubanga oli shuwa omusaala gwo gujja buli kiseera. Oli shuwa bw'allowance bw'olina okujja. Oli shuwa ennyumba osulamu ya kitongole. Kyekiri kye nakugambye nti waleeta ttani ne ttani z'emmuli n'oziteeka ku tanuulu yo. Kwokya tanuulu ya bulooka. Kati gwe buli lw'oteekamu n'olaba nga zibuubuuse n'ogamba kasita ninawo n'endala nja kuyoolawo nteekemu. Ninawo endala nja kuyoolawo nteekemu. Ebyo byemu kubikuumidde mwe bannayuganda bampuliriza okuba nga muli mu bwavu ate nga mugenda kubufiiramu. Kubanga bw'ogaana okulowooza okunoonya ebisiki ebituufu ebyokya tanuulu, then okwokya tanuulu kuveeko. Kute. Kyekiri kye nagamba timulimu abantu abamu nga their priority is not to make wealth, is not to make lasting wealth. Nga priority yaabwe eri mu kuweereza ku serving humanity. Sirina buzibu naawe. Bw'obanga kigendererwa kyo ku serving humanity oba okuweereza abantu mwoyo gwa ggwanga, I have no problem with you. Mukama akwongera omukisa. Osobola osalawo tize kansomesa abaana b'eggwanga, kazijanjaba abantu b'eggwanga, kampeeza mu bitongole bikuumaddembe. That is very fine. Kubanga gwe oba wamala okukisalawo tize bya tanuulu nabivaako, sigenda kwokya tanuulu. Ndiwo okubeerawo obubeezi mpeereza abantu male nveewo. Naye bw'obanga osazeewo okuyingirira olunyiriri lw'abantu abookya amatoffaali tanuulu ne weesiba ku mmuli, owedde kubanga kankuwa ekyokulabirako lwaki owedde. Ogenda kumala ebiseera bingi. Nakugamba tobanga bookya tanuulu basiibawo awo babeerawo. Era tanayokyako ku tanuulu. Musobola okubeerawo ennaku zammwe nga 3. Naye ku tanuulu okwo kubeerako enkuba, ku tanuulu kubeerako empewo, ku tanuulu kubeerako ebizibu byonna byewandiyogeddeko. Naye kubamu akafaananyi ng'omaze ebbanga lyonna lyonna ku tanuulu eyo, enkuba ekkubye, empewo ebafuuye,
muli wabweru, but at the end of the day bloka nga zikonye. Niyongo bade n'okububuuka. Kubanga wagano okutunula okugaziya obwongo. Kitegeeza ko communicatinga bannayuganda basibo ne bannyabo. Siri mu kubajerega, siri mu kuvuma mirimu gyammwe, naye ne mu kuzuukusa bwongo bwammwe. Titeekerateekera okuva ku mulimu gwo oteketeeka omulimu ogugwo. Ekyo okikola otya? Okikola ng'olweseetinga. It is not a one day thing. Tokera bukezi kumacha nti omulimu ngutadde. Naye gulimu okuteekerateekera nti I have to create a safe exit ngende ntandikewo byenkola. Kirimu okusalawo. Nomanya nti leero nkozesebwa. Ne mu myaka 5, mu myaka 4 nina okuva mu kukozesebwa. Nabagamba basebo ne bannyabo. Gy'okoma okufuna promotion ku mulimu. Gy'okoma okulinnyisibwa eddaala. Gy'okoma okwongezebwa ensimbi ku mulimu. N'okuweebwa allowances ezisingako obungi. Manya nti eyo y'entaana egenda okukuumira mu bwavu ebbanga lyo lyonna. Ate ng'ogabana. Yoyo bugubugu. Oyo bugubugu. Gwe weebuuze abikuwadde lwaki abikuwadde? Muganda wo oba taatawo lwaki abikuwa? Lwaki akwongeza omusaala? Lwaki akwongeza allowance? Akujjako gwekyo ekisinga obunene kyakujjako nakwasa kasukaali oba kaswiti. Akujjako obukugu. Akujjako ebiseera. Ate nabagamba the one irreversible thing is time. Akujjako ebiseera ebibyo ebyandibadde biteekateeka ebibyo. Akujjako obukugu obandibadde buteekateeka ebintu byo ye nabiteeka ewuwe. Wakwangereza kuwa akakadde gobeera omuyingiriza obukadde 15 ne gwe tosobola kukiraba. Isokola kikugamba nti oyo yabeera bugubugu. In the short run you are seemingly successful. In the long run you are a miserable person. Kukozesa muli kuli kwenkugambye short run. Olabikanga ine ensimbi n'obubujja wenna. Nengala kakasa nti oyina nsimbi bamale bakunyonyemu ku mulimu ogwo gw'oliko. Moreover abruptly ojja kukizuula nti wazi oyo ayagala okwacha amabuloka nenga okozesa emmuli. Basaba ne bannyabo mukyuse endowooza mujje mu mbeera y'okuteekateeka okwekesa ebisiki nga mwokya amatoffaali. Nga maliriza fundikira mbagamba ntya. Emu ku ngeri egenda okubayambako y'okubeera nti mukoze plan, strategy, tikankole, kampeereze, kambeerewo naye nina ekiseera nve ku mulimu guno. Nga tebangobye, nga tebampumuza, but a deliberate effort ey'okuva ku mulimu. Deliberate oba engenderere nga gwagisazeewo. Okole savings, okole planning ngenda kukola ki, oteketeke ngenda kikola ntya. Within the 5 years, the 7 years ng'oli ku mulimu. Nenga naye bw'obala, bw'otereka ensimbi, bw'okola plan, bw'omanya n'ekyokukola ekiddako. Ekyo ng'okikola. Ekimu ku bigenda okuyambako kwe kujja tukuyambe naffe okuteekateeka nga bangafi. Kyekiri kyewambuuzizza omuntu afuniramu wa lwaki alina okutwegattako. Osigala okola mu bupakasi bwo mu buddu bwo gy'oweerereza. Ne tukuyamba okuteekateeka ekibira nga fe bakirabirira nga n'ettaka tukuwadde ekyapa kyalyo. Otegedde? Tubeerawo ng'oweereza. Osigala ku mirimu gyo. Naye ng'olina project etambula. Fundikira. Mu myaka 5 oba 6 ku milioni 8 ng'osobola okukola obukadde wakati w'ekyenda n'ekikumi.
Kyekyo nakugambye awo osobola okukola plan nti mu myaka 7 nina okunnyuka naye nga kibira kino kikola ki weekiri ensimbi ezivaamu osobola oziteekateeka n'okolamu ebirala. Naye ng'afundikira mbagamba ntya bugubugu si muliro ekyabeeyi kya bbeeyi emmuli tezookya ttanuulu ebisiki byebyo ttanuulu. Okugagawala kulimu obudde, kulimu okwerekereza, kulimu okufiirizibwa, kulimu okufiirwa ekitiibwa, naye ng'oteekateeka ekyobuwangaazi ekinaafunamu oluvannyuma lw'ebbanga eddene. Ayagala okumanya ebisingako tukubire ku namba y'essimu eno 078474546 ngambye 078474546 ku email tuwandikire admin@bangafi.com, ku website bangafi.com tukyalireko, YouTube ne Facebook Bangafi Company Uganda Limited.